bagamba kigambo kye bayogera nakiwulira wa nahnu agniya ne bagamba ffe bagagga Allah yemwavu sanaktubu tugenda kuwandiika ma qaalu ekigambo kye boogedde kye tuwulidde wa qatlahumul anbiya beerabidde nti bye battanga ne bannabbi abo okusinziira ku bugwenyufu bwe balimu bighayri haqqin nga tebalina nsonga ntuufu gye babalanga wanuqulu tujja kubagamba ng'essaawa etuuse dhuuku mukombeeko adhaaba alhariqi ku kibonerezo ekyokya ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد ذلك بما قدمت أيديكم اتشبونيرزو تشباوات درويجي ميكونو جمعي يبياكولين بزوكولا وأن الله مزمع الله سبحانه وتعالى ليس بظلام للعبيد تالي واكوليا زامان يناكمنا كدقالي بدوي ميكونو جو بيجيكولين بزوكولا الله سبحانه وتعالى بياغيندو كوسا سلام غتاكوليا زامان يزا ekyo kyewakola okubeera nti takikusasudde ate ekyo kyotaakola okubeera nti akikwongedde ekyo tagenda kukikola الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين الذين قالوا ببوبنيني abayo gere kigambo ne bagamba abantu abasamwasamwe n'ebigambo ebitayinaako mutwe n'amagulu nti Allah mwavu bebo Allah subhanahu wa ta'ala bajjalumiriza nti temuwuliza bigambo byabwe kubanga bye battanga ne bannabbi bange nga babalanga obwerere Allah subhanahu wa ta'ala agamba tebakoma ku ekyo alladhina bebo qalu abayogeranga inna Allaha ahida ilaina abantu abeera bayogerangako ensonga endala ku bujeemu bwabwe si bwe busoose bwokka ne batuuka okugamba nti Allah yakola naffe endagaano abaisirayiri abaaliwo obuddo bw'abayahudi abayudaaya nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yasanga mu madiina ne batuuka okugamba nti Allah mwavu ayagala atwewoloke atubeere nga bw'aba atuddiza ateekamu interest ate gy'atakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala agamba abantu abo si kye basoose okwogera jjukira nti abantu abo battanga bannabbi nga babalanga obwerere jjukira nti abantu abo baayogera ne bagamba nti Allah yakola naffe endagaano alla nu'mina li rasulin tetukkirizanga nabbi yenna omubaka ajjize gye tuli hatta ya'tiyana bi qurbaani okujjako ng'amaze okutuleetera saddaaka ta'kuluhu naaru n'agiteekaawo omuliro ne gubeera nga gugirya saddaaka eyo singa abaira agiriise nabbi n'agiteekaawo oba nsolo oba birime n'abiteekaawo n'agamba nti bino ya Allah tulindirira omuliro okuva mu ggulu gujje gwokya ekintu ekyo singa abeera ng'akikoze ekyo n'aleeta saddaaka mu lujjudde lw'abantu omuliro ne gumala gugyokya ne gugirya tukakasa nti eyo endagaano entuufu gye twakola ne Allah nti oyo alina okubeera nga ye nabbi gwe tulina okukkiriza olwo bagamba abantu abo aboogera ekintu ekyo kati jaakum rusulun min qabli ababaka bajja nga sinnajja nze muhammadi bilbayinaati ne baleeta obunnyonnyofu bubalaga nti ddala bavudde eri wa Allah wabilladhi qultum n'ebyo byennyini bye mwogedde ebya saddaaka baabireetanga falima kataltumuhum abattiranga ki in kuntum sadiqin bwe mbeera nti mwogera mazima nti mwakola ne Allah endagaano nti mulikkiriza oyo yekka aleese saddaaka n'eriibwa omuliro فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير فإن كذبوك سنغبا ناسلو كليمبisa gwe baleke tofaayo nnyo tonakuwala fakad kudhiba rusulun min qablik baalimbisibwa dda ababaka abaakusookawo jaa'u bilbayinaati baleeta obunnyonnyofu obuva eri Allah bubalaga nti batume ba Allah wazuburi ne baleeta ebitabo walkitaabi almunir ne bajja n'ekitabo ekimulisiza abantu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byayagala bitambule mu nsi nga bwe binaaba bitambudde naye era baabisuulanga muguluka nga bw'oleesa ekitabo kino Qur'ani waliwo ebitabo ebyajja dda nga suhfi Ibrahima suhfi ne Tawraati Musa Zaburi Daawuda wa Injili Isa ebyo byonna byajja nga tonnaba kujja naye baabisuulanga muguluka ne babeeranga abantu bannabbi oluusi abaabireetanga baabattanga oluusi abalala ne babatuusa ku bisago abantu abo si bangu abayahudi abali mu madiina abo b'osanzeewo bantu bajeemu bakadde baabwe okuva edda baali bamputu kullu nafsin dha'iqatul maut wa إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس بل مويقنا ذائقة الموت قجكم بكفا وإنما نيمز مدل من تشتغيران تنغمزو كتوكير الله توفون أجوركم مجندك سسلبا مسيرا امبيرا زمي يوم القيامة كرنا كرين كوميرو فمن زحزح عن النار الله موتو قاربا يامبي نامو ونيومريرو وأدخل الجنة نامو ينجز الجنة كتكو جنز مجانو مريرو قوني فقد فاز ربا يسمد وقرنيو وما الحياة الدنيا تبليبن وبرام بينسبو بغانيو كورير الآخرة إلا كجاكو متاع چنتو چاكو يغرمو أكسيرا كتونو الغرور يكي كباسيري وزاني كبيرا بيزانتو برام تغيندا كبوفاكو nimubeeranga mukolera obulamu buno obwakiyita mu lujja obw'ekiwaanyi obutali bwa namaddala tukombako bukombe naye ng'obulamu obwaddala bwe tugenda okuliira ddala obwaddala buli eri Allah subhanahu wa ta'ala. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. لتبلون مجند جزسوا ebigezo Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nze sijja kukkiriza abantu kweyita basiraamu nga sibawadde bigezo era tukakasa nti mugenda okugezesebwa fi amwalikum mu ssente zammwe ebyobugagga bye muyina Allah agenda kubawaamu ebigezo alabe nti obugagga bwakuwadde osobola okubukozesa nga Allah bw'ayagala oba ogenda kukolamu bintu Allah bimunyiiza ogenda kubeera ng'okola zihoteeri ezirimu embizzi n'omwenge n'obwenzi oba ogenda kubeera ng'oyamba abantu kufuna bisulo na kuteekeka misomo ogenda kubeera ng'ofuna ebyobugagga bigenda kubeera nga bikuleetera obuzibu okunoonya agenda obbikuuma oluvannyuma lw'obifuna ne bakugamba nti genda oleete ebitundu by'omwana ebyekyama ogenda otta omuntu oleete ebitundu by'ekyama n'omusaayi osobole okubeera ng'okuuma obugagga bwo Allah subhanahu wa ta'ala yabukuwa tasobola bukuuma Allah agenda kubagezesa nga mpita mu byobugagga Allah subhanahu wa ta'ala naawe omusajja ebyobugagga abazimba zikayina n'asalawo okubeera ng'asooka kusala abantu abaakola ebyobugagga ayagala ebyobufuzi okulemera mu ntebe n'asooka okuyiwa omusaayi gwa banne ngenda kubeera nga mbagezesa n'ebyobugagga bye mbawadde wa anfusikum n'emyoyo gyammwe musobola okubeera nti emyoyo gyammwe mugiwaayo genda fi jihadan fi sabilillah musobola okubeera nga emyoyo gyammwe mugiwaayo genda mu hijja musobola okubeera nti emyoyo gyammwe singa giba giguddeko obulwadde munaagumiikiriza Allah subhanahu wa ta'ala singa akuggyeko omwoyo gwa muganda wo n'osobola okupaapaala oba onoosobola okudda gy'ali n'ogamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngenda kubagezesa ku myoyo gyammwe abamu nga gituukako obulwadde abalala abantu bammwe nga babafaako abalala mbagambe mugende mu jihadi mufune ebiwundu abalala mbagambe ebigambo ebikwatagana n'emyoyo gyammwe eby'enjawulo ndyoke ndaba abakkiriza abannamaddala n'abo abali yegeyege ndyoke ndaba abannanfuusa abalya mu lulime ne mu luzise nga bagamba tuli basiraamu nga si basiraamu wala tasma'una naye mujja kuwulira ebbanga limu n'amalanga mukyali ku ddiini nga mwenywezezza min alladhina utul kitaba min qablikum okuva eri abo abaaweebwa ekitabo abaaweebwa ebitabo abayahudi n'abanaswara nga mwe temunnaba kubeera nga mufuna Qur'ane mujja kuwulira ki wa min alladhina ashraku ne mwabo abantu abasinza ebintu byawongo abasinza emisambwa n'emizimu ne lubaale abasinza amasanamu ajja Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti tunaaba nga tulemedde ku ddiini yaffe yannamaddala abo bannaffe abaafuna ebitabo nga tetunnabifuna n'abo bannaffe abataafuna bitabo naye nga basinza bino ebintu Allah bye yatonda tujja kubawuliramu tubasangemu obuzibu adhan kathiran ebinyiizo bijja kuba bingi nnyo bajja kubeera nga batujereegerera bajja kubeera nga batuvumirira bajja kubeera nga batulaba nga tebatulabawo wa in tasbiru naye singa munaanywera ne mugumiikiriza ne mubeera ku ddiini yammwe ne beera nga mwenywezezza watattaku mwe ne mugenda mu maaso nakutya Allah fa inna dhalika min azmi al-umur ekyo nno kya mu nsonga eziranaga obuvumu bwammwe Allah subhanahu wa ta'ala bwajja okubeera nga abasasulamu ebirungi ku nnaku lw'enkomerero. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه
فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب jukire kiseera Allah lwe yakwata endagaano ye n'aginyweza ggulugulu ng'agijje kwabo abaaweebwa ekitabo nga baabasookawo okuweebwa ekitabo walayahudi wannasara. endagaano ya Allah yali egamba etya? latubayyinunnahu linnaasi, muteeka ekitabo kino okukinnyonnyola eri abantu. wala taktumunahu, temukwekamu ekintu kyonna. Allah subhanahu wa ta'ala agamba fanabadhuuhu, ne babisuula ebyo bye twabagamba waraa dhuhurihim, emabega g'emigongo gyabwe. Allah subhanahu wa ta'ala yabakwasa ekitabo n'abawa tawuraati ng'erimu okunnyonnyola byonna ebikwatagana ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. n'abagamba naye temubikwekanga ne mubeeranga mubituulako ne mutabibuulira abantu. ng'abo abatawureti ne injiri kye kimu, ebigambo ebikwatagana ne nabbi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabajjako endagaano yange gye twakola akakalu wakati waffe abayahudi n'abanaswara. endagaano yange n'eginyweza ne mbagamba nti mulina okusomesa ebintu ebyo eri abantu bonna nga temukweseeko n'ekimu n'ekyeddagala, temukisirikira nadde okituulira. fanabadhuuhu waraa dhuhurihim, endagaano yaabwe bo baagisuula emabega y'emigongo gyabwe. washtarawu bihi thamanan qalila, ne bagiwanyisaamu endagaano ya Allah yali nywevu. bino ebintu ebyokufuna wano ebyokunsi ebitono ebyakiyita mu lujja, ne babeera nga biri babisuula olw'okwagala ekitiibwa, n'olw'okwagala emmaali, n'olw'okwagala ebifo eby'ebbeeyi. ne babeera nga kubanga singa bagamba nti singa tubeera nga tuwolesezza nti nabbi ono ddala avudde eri Allah subhanahu wa ta'ala, tulina bingi ebigenda okutusuba. ne babeera nga bintu bye babikwese, ne babeera nga baagadde okuteekawo ebyabwe, ne basuula ebya Allah ng'ate ebyabwe bya muwendo mutono nnyo bwe bigeraageranya ku bya Allah subhanahu wa ta'ala. fabisa ma yashtarun, bibinyi ebyo bye baasalawo okubeera nga bagula ebya Allah ne babisuula ettale, ne baguza abantu ebirowoozo byabwe. abaagula ebirowoozo ebyo alhamdulillah, Allah agambye nti kyemwakola kibi nnyo, Allah atenderezebwe. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. لا تحسبن الذين يفرحون ترولزا nga koddala abantu abo ababeera nga bali mu ssanyu nga bajaganyiza waggulu bima atawu nga basanyuka n'ebyo bye baba bakoze ebibi, ne babeera nga basanyuka nabyo. omuntu asobola okukola ekibi ne babeera nga yeeyagala nakyo, n'agamba banne nti ekyo nkimaze kati nninda kirala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti temulowooza nga abantu abajaganya n'ebyo ebibi bye baba bakoze nga babo bawulira ssanyu. wayuhibbuuna, ne babeera nga baagala nnyo yuhmadu, babeere nga bawaanibwa, babeere nga batenderezebwa, babeere nga beebazibwa bima lam yaf'alu, ebirungi bye batakoze. ebirungi bye batakoze baagala babawaane nabyo, baagala abantu babeebaze nga tesi babikoze, so nga ate bibye bakoze beewaana nabyo. fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, tolowooza abantu abo nti bagenda kuwona ekibonerezo. walahum adhabun alim, balina ekibonerezo ekiruma. omuntu asobola okubeera nga agenze nabba, agenze natta munne, asse owa booda amukubye ennyondo oba amutemyeko omutwe n'agenda ne booda, n'agamba banne nti alhamdulillah ekyo oyo mumaze nninda mulala. Allah agamba nti olowooza nti oyinza okwesiima n'owona ebibonerezo bya Allah wano ku nsi, ate nga ku nkomerero olinayo ebibonerezo ebiruma. ate ne babeera nga baagala nnyo okubawaana n'ebintu bye batakoze. omuntu n'adda mu kyalo, amaze okutta banne mu kibuga gy'ali, n'adda mu kyalo n'abeera nga yeeyagalira ku banne ng'abagamba nti ffe eri tuli mu kukola, kale tupakasa mweno mutudde butuuzi, so ng'ali eri mu kutirimbula abantu ng'ayagala bamuwaane n'ebyo nti musajja akola bulungi, musajja amanyi okuyiiya, naye ng'enkola ye si entuufu. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atugamba la tahsabanna, temulowooza alladhina, abantu abo yafurahuna, abasanyuka bima atawu, n'ebibi bye bakoze. omuntu n'abeera ng'asanyukira ekibi kyakoze. wayuhibbuuna, ne baagala ate nnyo ayuhmadu, batenderezebwe bima lam yaf'alu, n'ebirungi bye batakoze. fala tahsabannahum bimafaza, tolowooza abantu abo nti bajja kwesima bamaleko min adhabin, nti bajja kubona ekibonerezo tebajja kumalako. walahum adhabun alim, Allah agambye mbategekedde ekibonerezo ekiruma.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله بيا الله ملك السماوات والأرض وبفوزي بغuru n'ensi bwa Allah yagiinako pawa muleke kujeyisizamu nga bwemwagala kubanga waggulu waayo waliyo mukama waayo oyo ayagala tubeere nga tweyisa okusinziira ku mateeka nga yatukwasa mu Qur'ani. wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ku buli kintu kyonna muyinza. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض مزما مكتون دوا فغور ننسي واختلاف الليل والنهار نengeri enchuka chuka na yo musana no chiro engeri jebigenda biwanyise bisanja byabyo la ayati mulimwa obubonero obukuru obukulaga nti Allah ina amanyi n'obuyinza liulil albab na yabajjo kubeera nga bategeera ekyo be babayina amagezi. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. abaina magezi alladhina yadhkuruna Allah bibaba abogerako Allah lebatamwera bilabuli sawa nga bamujjukira nga bamwogerako qiyaman nga bayimiridde wa qu'udan nga batudde wa ala junubihim kumbirizi zaabwe. omuntu bw'abeera nga ayimiridde ku mirimu gye oba abeera nga atudde awummudde oba bw'abeera nga yeebase Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mu ngeri zonna omuntu omukkiriza ayina amagezi awo wonna ajjukirirawo okwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. weyatafakkaruna ne bafumiitiriza nga balowooza mu buli kadde fi khalqi samawati wal ardi mu ngeri Allah gye yatonda mu eggulu n'ensi. rabbana nga bagamba ayi katonda waffe gwe omulezi waffe ma khalaqta hadha batilan tewatonda ggulu nansi tewatonda kino kyewatonda eggulu n'ensi eno gye tulaba nti tewalina nsonga ntuufu tewali. Allah subhanahu wa ta'ala kyamutonza ggulu n'ensi okujjako ng'ayina ensonga entuufu n'ekiruubirirwa n'omulamwa. subhanaka ayi Allah gwosaanidde erinnya ly'okutukuzibwa. fakina adhaba nnaari tutukingiriza ekibonerezo ky'omuliro. abantu basobola okuwangala ku nsi kuno emyaka 10 naye ng'omuntu afunangako kulowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala lwaki yakola eggulu n'ensi. naye Allah subhanahu wa ta'ala akutegeezezza nti abakkiriza abalina amagezi beebo nga tebayirabidde Allah nga bamwogerako qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ate ne bateerabira kubeera nga ebirowoozo byabwe babikozesa okufumiitiriza lwaki katonda yakola eggulu n'ensi ne batuuka ku ansi egamba nti Allah subhanahu wa ta'ala tateekwa kubanga yakola bino nga talina kigendererwa wabula waaliwo ekigendererwa. tusaanidde okubeera nga tumutukuza erinnya lye ate tumusaanidde okumulaajanira atuwonye ekibonerezo ky'omuliro jahannam. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا أي الله قومرز وفي إنك مزمقوي من تدخل النار من تقولين زومريرو فقد أخزيته لبو مسواززا وما للظالمين من أنصار. أتتك كسات بغيندا كبيرانغا بينو متاسابا بليازامانيا bw'oliba wali azaamanya amateeka ga Allah buli tteeka olimanyi Allah butya bw'alyagala ly'otamanyi gezaako okubuuza omumanyi akutangaaze mu lyo. oyagala kuwasa bawasa batya, oyagala kufumbirwa bafumbirwa batya, oyagala kuziika baziika batya, oyagala kulya balya batya, oyagala kwebaka beebaka batya, oyagala kugenda mu ttooyi batwala ki. Allah subhanahu wa ta'ala agamba buli ali azaamanya etteeka lye tagenda kubeera mu bantu abagenda okwesiima abagenda okuwona obuswavu bw'okuyingira omuliro. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا كتونا وفي إننا مزم فبكرزا سمعنا تولد منادي يومكوزي yunadi nga akowoola lil imani tugende tukkiriza wali obukkiriza an aminu birabbikum nga tutegeeza nti mukkiriza omulezi wammwe Allah subhanahu wa ta'ala fa amanna ffe tukkiriza nti Allah subhanahu wa ta'ala gwe mulezi waffe n'omukowooza nabbi Muhammad tumukkiriza nti buli kyatutuusizzaako ge mazima ge wamutuma. rabbana ay Allah tukusaba ffe nga tukulaajanira mulezi waffe
faghfir lana dhunubana bitiddenga bitusobyeko bitusonyiwe wakaffir anna sayi'atina tusanguleko ebibi byaffe watawaffana ma al abrari otukuttutta nga tuli wamu n'abo abantu abalungi abakusanyusa. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا كتوندا وفي وآتنا تكسبوتوي ما وعدتنا بواتلغانيسا على رسلك ngobisa kubatumebo wala tukhuzna tutuswazanga يوم القيامة نكرو enkomerero innaka la tukhlifu al-mi'ad mazima tukimanyi nti gwe toyawukana na ndagaano ebintu biwalaganyisa abannabbi yabalibeera omukkiriza alitaasibwa tutaase alibeera nga simukkiriza alibonerezebwa Allah tuwonye ebibonerezo byo abakkiriza baba beesabira nga ku dduwa ze balina okusaba ze zimu ku ezo Allah subhanahu wa ta'ala zaagambye nti abalina amagezi balina okuyiga ensaba eyo. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. فاستجاب لهم ربهم أبان كرم لزواب الله سبحانه وتعالى أني انت مزمانزي لا أضيع السينز كبزاو عمل عامل منكم ومرموك ومكوزم من ذكر كاب مسجى أو أنثى بمشارا بعضكم من بعض أبم ما بنمي الذين هاجروا أرابا سنغكا مكبر يا الله لبابيرانغا بالي سبقا قبابي basenguka ku lwa ddiini yaabwe wa ukhriju min diyarihim ne baggyibwa mu maka gaabwe wa udhu fi sabili ne banyizibwa ne batulugunyizibwa olw'ekkubo lyange nga balwafuuba n'ekigambo kya Allah kibeere waggulu wa katalu ne balwana n'essente zaabwe n'emyoyo gyabwe wa kutilu ne battibwa lawukaffaranna anhum sayi'atihim ngenda kubasangulako ebibi byabwe ebyo ebyabayisoba wala udkhilannahum teeka okubayingiza jannatin ejjana tajiri zigendo kulukutira min tahtiha wansi waazo lanhar emigga tawaban min indillah nga yempeera evudde wa Allah wallahu indahu husnu thawabi Allah yayina empeera ennungi eyannama ddala. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. لا يغرنك tekigezaako kutwala omwoyo tekukizangako omwoyo gw'okubeera nga gugenda Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga akugayaza n'otasobola kubeera ng'ojjumbira okukola emirimu gye. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza la yagurrannaka tekikusiriwazanga oba tekusiriwazanga embeera taqallubu alladhina kafaru fil bilad engeri abatakkiriza mu nsi muno gye babeera nga batibamu nga bava ku ngeri nga badda ku ngeri nga buli ngeri nnungi nga beeyagala n'ensimbi beeyagala n'abaana balina ebidduka ebirungi balina amayumba amalungi balina amasamba balina amafaamu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba bw'ate omukkiriza togezangako okwekubagiza n'osiriwala n'ogamba nti obusiraamu bulabika buntadde emabega kale ono si musiraamu ate ali bulungi ate nze ndi musiraamu ate ndi bubi. Allah agambye nti la yagurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad intiba y'abatakkiriza gye batibamu muno ku nsi tegezangako okusiriwaza n'ekuugula n'ebeera ng'ekwerabizza ti Allah subhanahu wa ta'ala yamuweeredde wano ate yali tajja kumuwa n'ekwerabiza nti Allah subhanahu wa ta'ala wano ku nsi ayitibwa Rahman aliisa n'agabirira oyo amujeemera n'agabirira oyo amuwuliriza okusinziira nga bw'aba ayagala so nga ate ku nkomerero ajja kuyitibwa Rahim ng'atunulamu abo bokka abamugondera ku bulamu bw'ensi. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. متاع قليل okweyagala okukulaba wano ku nsi kutibamu katono kabanga katono nnyo ke bagenda okweyagala wano ku nsi
so ng'ate gwe omukkiriza ojja kutiba ebbanga eddene eritaliiko kkomo thumma oluvannyuma bwe banaava wano mu kutiba kw'obalabamu ma'awaahum jahannam obuddo bwabwe ngenda kubayiwa mu jahannamu olw'obukafiiri obwo bwe baalaga ne batabeera nga beebaza ebyengera bya Allah wa bi'sa al-mihaad obuddo obwo bugenda kubanga buddo bubi nnyo eri abantu ab'ekika ekyo tibusaanye kuyigula ttama tibusaanye kubeera ng'obwegomba tibusaanye kubeera nga bukujja ku mulamwa. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. لكن الذين اتقوا ربهم نيم زمد دلابان توابات الله وابيه لهم جنات بجك فن الجنة تجري ذكر كتلا من تحتها الأنهار وانسوازمك خارجين فيها نبجو كبيرا بلام وبتريككم نزلا قبل بقين من عند الله الله واقين كبيرا قالوا وما عند الله خير للأبرار يبيبي الله بيبسينغو كبيرونجي إليا بابي يسوبرونجي كونسن بابيرا قبالي بكم في الله سبحانه وتعالى. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. وإن من أهل الكتاب نمزمد لما باباوي بيبتبونغ في السنة بقوي والقرآن بيبا يهودنا ونصارى لمن يؤمن بالله من ما بايا بكر زوبرونجي الله سبحانه وتعالى كسنزلكم بيتبونغ بيبيالي بيغامبا وما أنزل إليكم بكر زوبرونجي نيبياسي وجمولي روب السلام ببابا سانغ ونبسل الدير ونبسلمك وما أنزل إليهم خاشعين لله نبكر زيبيو ebyasibwa gye bali n'ebyasibwa ku mmwe ne babeera nga bagondera nnyo Allah nga bagumviira nga bamutya la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ne batawaanyisa mateeka ga Allah n'omuwendo omutono ogwabino ebyensi ebipangepangewo ulaika lahum ajruhum abo bagenda kusasula empeera yaabwe inda rabbihim bwe balibeera nga batuusewa Allah waabwe inna Allah mazima Allah sari'ul hisabe mwangu wakubala ajja kubabala buli muntu abeere nga afuna ekyo ekimujjamu Allah subhanahu wa ta'ala akimusasulemu. mwalimu abasajja abaali abalungi nga ebitabo baali babikkiriza nga Abdullah ibn Salam oyo yali musajja nga Muyahudi, Najjashi yali musajja nga Munasara naye basobola okubeera nga bakkiriza ebyabwe n'omubaka bwe yajja ne bamukkiriza era nga bwe tukimanyi mu byafaayo bya Najjashi. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا أبانكم وابكرزا اصبروا مقوميكرزي ومقوميكرزا وابلجو وصابروا آتموا بيرينغا مقوميكرزا مكسيرا چورتارو omulaba ali mu maaso gammwe muleke okudduka mu ddwaniro warabitu mwenyweze mwesibe ebbiri nga mulaze obugumiikiriza mukuuma ensalo z'ensi yammwe omulaba aleke kubayingiramu wattakullaha mutye Allah la'allakum tuflihun musobole okwesiima. obugumiikiriza obwannamba emu obusooka Allah bwagambye subiru mugumiikirize bwabika bisatu nga bwe batusomesa asabru ala taati okugumiikiriza awali okugondera Allah mu bika by'obugonvu ebyenjawulo, ogumiikirize mu kiseera ky'okusiba Ramadhaani, ogumiikirize mu kiseera ky'okunaaba amazzi ng'olina janaba ogenda osaale subuhi, ogumiikirize obeere ng'osobola okubeera ng'owaayo ebiseera osaale, ogumiikirize okwate ssente zo ezo zoyagala ennyo ziweeyo ku lwa Allah nga zaka, ogumiikirize ogenda okola hijja ove mu bizinensi zo wadde nga hijja ebadde eteebye ennaku eza Krismasi abantu bwe beekwasa mwe bakolera byetaaga bugumiikiriza ku mugondera Allah. wasaburu duna almaasi, obugumiikiriza mu kulwanyisa obujeemu. oyinza okubeera ng'embeera ogiraba nga yeeyo wali badde ojeema naye n'ogumiikiriza nekintu ky'obujeemu n'okivaako. wali badde osobola okugenda okusamira naye n'ogumiikiriza embeera gy'olimu n'ogaana.
wali badde ogenda mu bwenzi n'obwamalaaya naye n'ogumiikiriza embeera gy'olimu. Esaburu duna almaasi kwe kugumiikiriza olw'obutagwa mu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyeyagaana okubeera nti okola. Wasaburun ala albala okugumiikiriza ku bizibu